Amanya ni dobozi bam Peter Dr. Kansi wa Little Daddy mu magezi musibye mutya abooluganda ab'emikwano bannyinaze abalungi abefiiriza kaddata kaabwe baka sente kaabwe ak'obulumi buno n'obeera ng'osobola okuwulira emisomo gye mba nkuteereddeyo n'obeera ng'oyiga ate n'oyigiriza n'omulala wallahi neesiima era weesoneko mu kutandikira ddala muganda wange tuyina bannyinaze abali e Bulaaya omukazi n'omusajja oba abalenzi n'abasajja abalenzi n'abakyala naye nga waliwo ebintu ebibalumya omutwe yagenda okugenda e Bulaaya ng'ayina amaanyi g'ekisajja ng'era waba akutte ku mukazi amukaabya amaziga amukaabya ebisokko naye mu buno obudde takyasobola kumukaabya era mu buno obudde takyasobola kumujja mu kigambo n'ekimu kuba olw'ensonga amaanyi g'ekisajja gaabula naye neyeebuuza kino kiki ekindetedde okubeera ng'amaanyi ganga g'ekisajja gabula tuula ngenda kunnyonnyola waliwo bannyinaze abawala nga bagenda ku kyeyo nga balina amazzi gapasuka naye mu buno obudde amazzi tebagalaba naye nga beebuuza kiki ekiviirako okubeera ng'amazzi gano gabula nawe muganda wange tuula ngenda kunnyonnyola mu kutandikira ddala teri kintu kibi nga kwemazisa buli w'ogamba tinno ogenda kwemazisa mulimu abakyala n'abalenzi abakola omuze gw'okwemazisa mu butamanya abamu ne babeera nga bakimanyi tinno kibi naye n'asigala ng'akikola kireetera omusajja okubeera ssekibotte n'omukazi okubeera nnakibotte mu kigambo ky'omukwano buli w'onoobeera nga weemazisa weekuba engalo oba w'okwata zubulayo n'obeera ng'ogikuba akasabbuuni ogenda kufuna ebizibu ebifaanaganako weebite ogenda kubulwa amaanyi g'ekisajja ng'era w'otuuka ku bukyala bw'omukazi oyagala kuwunyamu buwunyi ngamba oyagala kugikomba bukombi ng'akasolo kukatiisayo okuyingira olw'ensonga amaanyi tokyayina buli w'obeera nga weemazisa kireetera okubeera nga zubulayo ekendera mu sayizi n'okubeera nga teyina maanyi ga kisajja ereetera okubeera nga zubula ebeera nga w'ofuuyisa ng'ogenza okufuka olumizibwa ng'ofuka olw'ensonga bukyubu buli obukwata n'obunyiga obuyita mu spams ogenda okukomekereza nga wakuluma buli w'obeera nga weemazisa muganda wange ogenda kubeera nga oluma omugongo n'okubeera nga akabutobuto kakuluma nga ne mu bitundu bye eby'ekyama bikuluma w'oba mukazi wansi wagenda kukuluma ate w'oba musajja nawe ogenda kukawulira nga kakuluma bireetera endwadde za infections okubeera nga gamazima zize kulemerako nga zo zitya buli w'obeera nga weemazisa ogenda kuleeta obukyafu ku mutaka wo oba ku bukyala bwo ogenda okukomekereza kabotongo takuvaako kandida takuvaako STDs tezikuvaako ogenda okukomekereza ngu maze mangu era kireetera okubeera nga emisuwa oba ebinwa by'obukyala bwo oba eby'obusajja bw'omusajja binafuwa n'omusaayi okubeera nga tegukyatambula bulungi y'ensonga lwaki oli agenda n'agamba ti nno nze bba wange wanzina sisobola kumala era simuwulira naye ate wemba neemazisa neewulira obukyala bwo bwamanyiira ngalo zo bwafa obusimu naawe omusajja ayina ekizibu ekyo naawe obusajja bwo bwamanyiira ngalo zo bwafa obusimu bannange tulekeraawo okwemazisa afazaali funa akukabalamukko wadde oli ku kyeyo obeere ng'osobola okubeera nga otetenkanyizibwa okubeera ng'owona ngenda kubawa eddagala mmwe baabali ekyeyo musobe abali ku kyeyo musobole okubeera nga munywa ku ddagala lino okubeera nga muzza appetite yammwe nga mmwe abantu omukazi n'omusajja naye mu kutandikira ddala nga sinnababba wa ddagala omuntu ali mu omaani ng'ayagala ddagala lya kansiwa naye nga oli mu kiyumba oyina kusaba boosi wo address n'olukusa
wakuwa dress nengu sukumira evi intu kuve Uganda nga vita kwa dress ya boss wo nevibanga viso uro kutuka kuposta Uganda oba ku Sky Knight oba ku DHL ate gwo omuntu ali Dubai nino omusajja aleta eddagala lyange kumpi buli week alireta nilikusangayo bobera ngo bookinze abali munsi za Europe America London Sweden Canada mwena mwena benkonyeko nebesta konyeko Switzerland mbagala nnyo nnyo naye mwe dagala lya mwe ndiisa ku Sky Knight nendiisa ku posta ne ku DHL kisinzira muwendo gwo yagala mpi gwo yagala nga goba period ebintu byagala mu period ki ne sente zo zezikweyimirira kuba DHL eseramu Sky Knight eseramu posta ye yala isimuko nganzise kumulamwa mawe Uganda nsangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe boyino okunsanga oba si kyo bakolera delivery ne babikutuusa ku mwana wa boda avuga eddagala buli lunaku nzize kumulamwa gw'okwemazisa bobera nga weemazisa muganda wange ngera weemazisa akokko ninga mu buno obudde tuweemazisa mukutandikira ddala oyina kwesonyiwa poni oba filimu za buseegu soka wezonyiwa filimu za buseegu kanati nokusigenda kuddamu kulaba filimu za kwezina ezo womala okuzivaako ngazzo ebirowoozo bibikuume bireme kwesunga nnyo kwegatta buli wonno esunga okwegatta ogenda kukomekkereza ng'omaze mangu oba nfunye bulungi ekyokulala ogenda kunfunira katungulu kyumu buli lunaku omusekule bw'omala okusekula katungulu kyumu ngatiramu entangawuzi bw'omala okungatiramu entangawuzi gwali ku kyeyo ddira oteke mazza agookyo gasaanikire weba flaska osaanikire bibeeremu eddakiika abiri binywe nga byokya kumakya n'olweggulo kumakya n'olweggulo kumakya n'olweggulo okuzza appetite eri n'okubeera nga ofuna mulalo y'okuzina gwe omukazi okubeera nga otta obuuka kuba katungulu kyumu ono ayamba okugogola emisuwa ayamba okugogola emisuwa n'ayamba okugogola omubiri n'okubustinga immunity y'omuntu kati so tumukozesa okubeera nga twebustinga ngaffe abantu omukyala n'omusajja mugenda ntandika okubeera nga mufuna appetite ng'era woba bamaze okuzina oddamu n'ofuna appetite y'okukabala oba y'okuzina oba onfunye bulungi kati gwe ali e Uganda nga gamazima appetite yo ntono nnyo nnyo okwekutula nawali e Bulaaya ogattako okulya fruits buli lunaku n'olya ku watermelon ku menvu buli lunaku nunya ne ku mazzi amangi kokko ne be greens bikuyamba okuzza omubiri gwo naye nga masturbation ogivuddeko ekyokulala muganda wange gwali e Uganda funa ebikola by'ensujjo n'ebyensaali muganda wange obeerenga obifumba bomala obifumba muganda wange binywe ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo naye bigenda kwanguyiza okubeera nga bikomyawo immunity yo okubeera ng'ofuna kimulalo ky'okuzina gw'omukazi oba ekyokuzina gw'omusajja nga woba oyimye tolebera ng'ebikondo tebibulaabula nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa mulapidi ntunda ebizigo ebyelaiteninga ng'oyagala kulaiteninga mukko na kutereeza lususu era ntunda ekizigo ky'omuntu omuddugavu ng'ayagala kwerongoosa bwerongoosi lususu muganda wange ntunda eddagala ly'amazigo ekikyala amazigo ekikyala nabagana zibe ennaku bbiri ngoza mulanga mu Nyarwanda ng'ekola mu nnaku bbiri ng'esammula era ntunda muganda wange eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja zibe ennaku bbiri nga ozina n'ozina ne bakoyita omuzinyo w'emmana okwekutula era muganda wange ntunda eddagala erijjako mugaba erijjako enkovu muganda wange erijjako bunnamusuna ntunda eddagala muganda wange eritereeza ebbeere eritereeza akabina akabina ne kabina nga kanene okwekutula muganda wange ntunda bedroom issues okubeera ng'oweebwa mulimu abakazi abataweebwa eddagala ly'okuweebwa ligirako
orufuno lujirako dagala lyokwe yambulula kubajukiramu oyinzo kubera ngo oli mukazi anyirira ninga gamazima woyogera nabantu abantu bakola ki tebasobola kubera nga bakuulira nga bo kati era ntunda muganda wange eddagala nchidamu ntunda eddagala muganda wange likomyawo omwagalwa omunaku mukaga zokkango mwagalwa akomyewo ntunda kasupaloko ko musajjo kubera nga akulokingiramu naba omukazi okulokingiramu mukazi we yadduka baba amubba nali eddagala nditunda muganda wange nsange bwa kitende ku luguudo lw'Entebbe.